Atenderezebwa agulumizibwe eyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo Mbogombogo Kyewaggula Erizaala Enkambwe mbalamusizza bakika mu biti byammwe eby'enjawulo. Wepo na mwenna abampuliriza ku mikutu emirala mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu bwakatonda obukola obumu obw'ekitangaala n'okwagala ababakuumye. Weewaawo nga bulijjo nkomyewokko okubeera nga mbamulisaakokko ku bitono bye mpeereddwa okusobola okubeera nga nzuukusa n'okubeera ng'olowooza ku bulamu obwakatonda bwo. Ekisooka mu byonna ky'olina okutegeera, buno obuyinza bw'olina obwakatonda bwo bubwo, era nga tewaliiwo alina kubeera nga akutegeerera okuggyako ggwe wekka. Era nga bye bigambo ku bigambo bye ŋŋenda okubeera nga njogera, oli wa ddembe okubeera ng'obigaana oba okubikkiriza. Nga tuli ku kaseera akatutwala ku siteegi eddako ey'essomero ey'obwakatonda bwaffe. Weewaawo nga sinnaba kugenda ku mulamwa gw'olwaleero, naalyagadde okubeera nga nnuŋŋamyako ku bantu abamanyi ku katonda amanyikiddwa nga Amon-Ra owa Misiri. Misiri oba ffe Abaganda gwe manya Egypt ffe Abaganda gwe tuyitanga Misiri, y'ensi eri waggulu eri ewali ennyanja oba omugga Kiyira gye gukoma. Ensi esembayo awo we wali ensi emanyikiddwa nga oba abantu amanyikiddwa nga Abamisiri. Mu biseera ebyo eby'emabega lubaale oba omusange ogumanyikiddwa nga Kiwanuka gwe baayitanga Ra gwaleeta oba gwanyumunguza obutamanya n'okubeera nga abantu bategeera obwakatonda bwabwe mu ttaka eryo. Era abantu mu Misiri baadivansinga nnyo mu biseera ebyo. Naye okusinziira nti baatutondera okubeera nga tutambulira mu bulamu obw'okwesalirawo, baafuna invasion eya amaanyi ag'ekizikiza agawa katonda w'ekizikiza oba ow'aba vampire amanyikiddwa nga Omen. Omen ono yaggulirwa poto nga yayita mu portals ezimu ezikola oba pyramids ze tulaba eziri e Misiri, n'asobola okubeera nga yajja mu ttaka erya Misiri. Mu kiseera ekyo Omen yeegomba nnyo amaanyi ga Amon-Ra oba ffe gwe tuyita Lubaale Kiwanuka. So mu bukodyo bwe yagendanga alimbalimba abantu oba abantu aba bulijjo ku lw'okwagala ebintu eby'amangu, yasobola okubeera nga yaddiza oba yeefuga endowooza y'abantu n'okutandika okubeera ng'aliikiriza ku masannyalaze g'abakatonda abaali basangiddwa mu Misiri. Mu nsonga eyo okuyagala okubeera nga afaanagana n'omuntu oba empewo oba lubaale eyali afuga era eyali aweebwa ekitiibwa mu Misiri, yaddira erinnya lye n'aligattako lubaale oyo Kiwanuka n'afuuka Amon-Ra. Yensonga lwaki ku TV zaabwe zonna bazze nga bapromotinga culture wa vampires we zizze zinvolvinga nga wova mu sefuliya emu odda mu sefuliya ndala, naye nga nayo kennyini be bagiseetinze. Kitegeera nga ye sefuliya yennyini bo bennyini be bakoze eki, be bagiseetinze, naye nga Amon-Ra ye Omen era yakola entandikwa oba okusembayo kwama kw'okusaba kw'abaana be abatambulira mu lubu lw'abajjajjaabwe eyatandika ensinza ya vampires gwe mumanyewo bulungi nga Ibrahim. Oli wa ddembe, nabagambye from the start, oli wa ddembe okugaana oba okukkiriza, ye gwamanyi, naye amazima galikufuula ow'eddembe, kubanga jjajjaawo sirowooza nti no yali abaddeko vampire. Mwe mwali mwebuuzizza lwaki mu kusaddaaka omwana, mu kusaba omusaayi gw'omuntu baleeta endiga, naye nga mumanyi lubaale ddala owaddala ffe mu Buganda oba ddala omutonzi takolagana mu bw'obutonzi takolagana na musaayi. Kitegeera? So njagadde ntangaaze ku nsonga eyo, kubanga ndaba nnyo abantu ng'oli wa nnono naye nga yeekingiriza nnyo ku Katonda wa Ibrahim, of which tomanyi depth y'ekyo ekintu kye weesibako nti Katonda wa Ibrahim. Katonda waffe ffenna oba taata waffe ffenna yamanyikiddwa nga taata Tonda ne maama Namugereka, kubanga Israeli it's a dark nation. Bw'obeera ng'ofollowinze formation yaayo okuviira ddala mu ntandikwa y'emyoyo, kubanga ggwanga ppya just eringanga center of all evil, naye nga tekimakinga abantu abo bonna okubeera nti abaliyo babi, nedda. Naye vampires zaazikozesanga center ey'emyoyo oba eya center of darkness. Kitegeera? So amakyusa gazze kubeera nga gakyusa okubeera nga gakomyawo amazima gasobole okubeera nga gakufuula ow'eddembe. Ekirala, pointi entuufu eba omulamwa gw'olwaleero gwe mbadde njagala okwogerako y'entambula y'emyoyo n'obwakatonda obw'olunaku olwaleero. Tulina ensonga lwaki tutondebwa oba tuteekebwawo kitaffe Tonda ne maama Namugereka okuviira ddala ku ddaala eribereberye. Ebiseera ebisinga njagala nnyo comparinga okutambula kwaffe nga bakatonda nga tukozesa essomero. Mu ssomero lino we tubeera nga tutambula mu stage eya nursery, stage eya primary, tetubeera na mibiri, naye tubeera just energy oba amasannyalaze ekitalina mubiri. Era emyoyo egyo egigattaganya obwakatonda obw'okwagala n'ekitangaala giyisibwa mu kasengejja nga giyita mu kubonaabona, nga giyita mu kubonaabona ne obulumi, nga ye process egiyamba okusobola okubeera nti gikula mu bwakatonda bwagyo nga givudde ku source, that is planet weebeera nga yakatondebwa buli cycle weebeerayo. Jjukira nti buli cycle ebeerayo buli luvannyuma lwa mitwalo ebiri, emitwalo ebiri 2.9. So Emyoyo egyo giteekebwako, gibeera ku planet egyo naye nga tegibeera na mibiri nga kati we tuli. Emibiri gifunibwa mu density ey'okusatu gye tubeera tuli, kati gye tuliko. Era awo emyoyo egyo we gifuna emibiri gyagyo nga ekyambalo, kati nga woolaba omubiri. Kitegeera? Lwakuba nti ffe obuzibu nti we twafuna ate ekyambalo n'omubiri ne tufuna invasion over time, ensonga lwaki tubadde mu kifo kimu okumala ebbanga n'ebisiibo, ku lw'okuba nti baayingira mu evolution yaffe entuufu, baganda baffe ab'ekizikiza abaasalawo okubeera nti batu-enslavinga batujje ku mulamwa. Ekiseera eky'olunaku olwaleero tusalawo nga tukozesa free will nga bakatonda ab'ekitangaala wepa n'okwagala okusobola okubeera nga twa-advancinga mu university. Kati buno obubaka bugenda eri mwenna abasazeewo okubeera nga osalawo okuyingira university. Ekiseera eky'olunaku olwaleero, advice gye nkuwa muganda wange si ya kubeera nga oddayo wansi mu secondary ne primary okusobola okununula baganda baffe oba abo abakyalemeddeyo. Nedda, sigalayo mu university osobole okubeera nga okozesa amasannyalaze go okubayamba, kubanga buli w'onakka wansi oyambe ogenda kwesanga nga naawe akatono akakuliko ate bakakunuunyeemu. Naye ate w'obeera ng'osigadde ng'oli ku level eya university, ng'oli ku level eya waggulu, that is nga obuuse enzizi eza essatu n'odda mu lwokuna okudda waggulu, obeera ate osobola okukozesa amasannyalaze go okukola ki? Okuyamba. Of which wali emabega kibadde okay nga ne w'obeera ng'olina amasannyalaze agabuuse oluzzi olwokuna we wagattira obwa katonda bwaffe, obwa maama ne taata n'obw'omubiri gwaffe, kibadde okay. Naye kati ekiseera kye tulimu kiringanga okubeera nga muli mu graduation room, mulinze omuti agenda obbatikkira. So obeera tokyalina budde busobola kudda ate mu primary oba kuyambako oba kuzannya, kubanga this time obeera ofuna obwetwaze. Kati mu process ey'okugamba nti oddeyo okukima abo b'okuze nabo, then kibeera kigenda kussa vibration yo. Naye w'obeera ng'osigadde mu vibration ate eya waggulu, ebeera eyamba okubeera nga oyimusa obwakatonda bwo obw'ekitangaala. Then ekitangaala kiri kyo ekikuvaamu, kubanga tteeka buli ebitonde biba bitudde ku planet oba ku sseŋŋendo bye bibeera bizaala oba bye biba biyisibwamu amasannyalaze okuyimusa planet eyo. So sigalayo gy'oli. Yensonga lwaki twabagamba temuyomba na bantu, temuyomba n'abo ababalowoozesa nti mugenda simanyi mu muliro, be bamanyi mubaleke ne kasasiro waabwe. Musigale ne vibrations zammwe nga ziri high, mubeere kwagala, mubeere kitangaala, mutambulire ku nnono yammwe, mukole kye mulina okukola. Temudda mu bya kuyomba, temudda mu bya kubeera nga mutiisibwatiisibwa, kubanga enemy w'ekitangaala oba obwakatonda bwaffe obwo obututuddemu kutya. Ensonga lwaki vampires zo zikozesa matrix ey'okutya. Kutya ali opposite n'okwagala. Kitegera? Kutya ali opposite n'okwagala. So njagadde okubeera nga mbagumya n'okubeera nga Wabulamu nti ekiseera kye tugendamu si kya kukonfrontinga oba kubeera nga olumbagana amasannyalaze aga wansi abantu ge bakuze bagambibwa nti kyekyo ekituufu. Nedda, omununuzi ali munda mu ggwe era nga tewaliiwo agenda kununula, naye ggwe kennyini oyina Kristo oba kye tuyita bulamu ali munda mu ggwe, era bajjajjaabo batudde munda mu ggwe, kubanga ebika bitandikira kuva ku stage esooka ne bijja nga bimultiplying okusinziira ku tteeka ly'obutonzi. Ensonga lwaki taata ne maama baagamba nti atalitegeera n'atalimanya kitaawe ne nnyoko nabo talibamanya, era yeyaweebwa be baaweebwa obuyinza obusingiridde, era eryo lyokka ly'ekkubo. Ekitegeeza nti jjajjaawo bw'abeera ng'atudde munda mu ggwe, kubanga ke kalandira akazaala omuzimu n'omwoyo gwo ogukutuddemu, then lye lyokka ekkubo erikutuusa mu buwanguzi oba erikutuusa ku nsi ensuubize gy'ojja okolerera ebbanga n'ebbanga. Nga newankubadde abamu bajja kusalawo okubeera nti baddamu level y'emu, naye tusaba Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abakwateko at least aleme kubateeka ku planet ng'efaanagana bw'etyo, ng'eri much diluted n'ekizikiza, nga ne w'ogezaako okulaba nti otegeeza amazima ate omuntu ayogera amazima gwe bayita omulalu. By the way, nafuna complaint eri omu ku muganda wange eyatwalibwa ebutabika ku lw'okwogera obutonzi ku bintu ebimu byenzize njogeranga nga babimulaga mu kubyogera, then ab'ewaka ne bamulowoozesa nti mulalu, naye ate nga si mulalu. Mukitegera? So abagenda okubeera nga mufindinga obwakatonda bwammwe, musooke mu bucontaininge nga mmwe, mukole mwezimbe nga mmwe, kubanga ekisooka akigenda okunnunula kiri munda mu ggwe, era ye ggwe eyeenunula munda mu ggwe. Sooka obuildinge, sooka okozese ekitangaala kyo wepo n'okwagala okuyamba abantu abalala nga bo tebamanyi, kubanga wooneeyabya ate bo abali mu kizikiza bagenda kuyita mulalu. Kitegera? Abali mu kizikiza bagenda kuyita mulalu, era bakutwale ne mu butabika, balowooze nti nno yeggwe mulalu, naye ate nga yeggwe azze oba yeggwe avaamu manya yeggwe avaamu ekitangaala kye tuyita intelligence oba kye tuyita amazima agayina okubafuula ab'eddembe. Naye ku lw'okuba nti nno emyoyo egisinga gyonna gyakulira mu kizikiza, gyo girowooza nti ebyo vampires zizze zibagamba bye byenkomeredde, ne balema kuwuliriza birooto byabwe, ne balema kuwuliriza ekyo kye balina okuwuliriza ekiviira ddala munda munda mu bo mu lubaale weewaabwe, ne bagenda n'omuyaga n'omuwawa gw'ensi eno. Weewaawo, kansuubire nti olina ekitono ky'otegeddemu, olina obwakatonda bwo bw'olina okukozesa okusalawo. Si buli kimu nti ky'owulidde olina okiteekinga buli bulamu bwo. So oli free okugaana oba okukkiriza ebyo by'owulidde, oba mulangira by'asomeseza, oba abalala bonna b'onaabeera owulira basomesa mu bulamu bwo. Okozesa obwongo bwo, kozesa obwakatonda bw'osalewo, tomala gakkiriza buli kintu fa. Weewaawo, atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo, nkusindikira omutima gwange. Akuume.